Abakulu okuva mu kkooti y'ensi yonna okuva mu kitongole ekibudaabuda abakoseddwa entalo ekya Trust Fund for Victims bategeeza nga bwe bali abamativu n'omulimu ogukoleddwa gavumenti ya Uganda, abakulembeze b'eddiini wamu n'ebibiina by'obwannakyewa mu kubudaabuda abantu abaakosebwa olutalo olwa kkoonimmambuka ga Uganda. Abakulu bano nga bakulembeddwamu akulira ekitongole kino Peter Diban bamaze ennaku ssatu mu disitulikiti y'eggulu n'erira nga balambula abantu abaganyiddwa mu nsimbi ezasooka okuweebwayo. Diban ategeeza ng'abantu abasoba 24,000 bwe baganyuddwa obutereevu mu nsimbi zino ezasooka, n'abalala 20,000 ne baganyulwa mu buwumbi 48 eziweweddwayo ekitongole kino okuva mu 2008. The work of the Trust Fund is doing some very good work in northern Uganda through its implementing partners, many of them NGOs, and Peter can talk about those, but also through the partnership with local government. So it's having a major impact. It's doing very, very important work. And it's that cooperation and that exchange of information and knowledge which is really making the Trust Fund's programs implemented by our partners so impactful. We've heard testimony from very, very many people who suffered deep trauma, stigmatization by their community, wounds, effect of wounds and effects of trauma that prevented them from building their own life back, and the Trust Fund helped them do so. Olw'ebikoleddwa ekitongole kino kyeyamye okwongera okuyamba Uganda n'ensimbi enero 40,000 nga ziyita mu bibiina by'obwannakyewa eri abantu abaakosebwa olutalo. Ensimbi zino zaakusinga kukozesebwa mu by'obujjanjabi. We are very aware that the money that we are given to us by our donors is very precious in terms of resources, but perhaps even more precious in terms of resources going to the victims, and they need to be ensured that each and every penny and each and every euro going to them is spent wisely and effectively. Olutalo lw'abayekera aba RRA nga bakulembeddwamu Joseph Kony n'amagye ga UPDF olwamala emyaka egisoba mu 20 luteeberezebwa okufiiramu abantu bangi n'abalala ne lubaleka nga babundabunda. Habad Ziwa, NTV ya Kawungeezi.